Okay, abala basakata vibes mwebale kulaba mwebale kusubscribinga mwebale kwekumira ku mukutu. Sharing link eyo gyoleza munno yabe nga laba nga nyumirwa ebyakabi byonna. Ngabe nabasuubiza ntujja kuba tubaleta information tusobola kutula because tuli mu quarantine. Tusobola obukolemu okufuna interviews wala because tugezako kuma distance, social distancing. Naye ate kitegeeza mbo information tugibawe lwatulina babulya biki ebigenda mu maaso mu ggwanga wana Uganda. Coronavirus everywhere. Mubufu bwa government sako ne Ministry of Health ngevaayo kuwabula abantu oba okulabula abantu kubabuusa babenga basobola okwekuuma coronavirus. Era mu ngeri y'emu abafere tebabulamu ensonga lwaki Pastor Iga yakwatiddwa naye ate nga abantu abalala beeyongedde okukwatibwa. Poliisi etugamba ku mukutu gwayo gwa Twitter nti ekutta abantu abalala 28. Kankusomeremu ekiwandiiko kitadde ku Twitter leero poliisi ng'ekugamba nti teyagala bafere n'akamu n'akatono wabula abantu balina okwekuuma engeri gye bayinza okwetangira mu coronavirus. Poliisi ewandiise n'egamba nti 28 arrested for defying guidelines of preventing coronavirus disease 2019. The Joint Task Force has today arrested 2 pastors and 26 of their congregation for defying the presidential directive banning religious gatherings as a measure of curbing the spread. Nti police ekuta abantu abalala 28 omuli bapasita 2 n'abagoberezi baabwe abalala olw'okujemera ekiragiro kya president yassaawo okwewala okugenda mu masinzizo oba okustopinga amasinzizo mu ngeri y'okukwata oba okutangira okutta okustopinga ekirwadde kya coronavirus. N'agamba nti suspects were picked from 2 places in Kampala metropolitan area while congregated for Sunday prayers, an act that can promote the spread of coronavirus in the country. Police agamba nti abajulizi bakwatiddwa mu tundu lya Kampala oba mu bendo lya Kampala mu makati olwabadde bakuŋŋaanidde okusaba services za Sunday. Ekikolwa ekimenya amateeka oba ekiyinza okuleetera okuviirako okutambuza akawuka ka coronavirus. Kubakwatidde mulimu one Pastor Immaculate Biyinzika of Praise Jesus Worship Church wamu n'abagoberezi ba 20 bajiddwawo ne poliisi okuva Makandwa Kajansi, whereas Pastor Moses Baker of Altar Truth Ministries of Komamboga Chanja was picked along with 6 followers by intelligence surveillance team. Nga omanyi oluzungu lwa poliisi bageza kuwandika nga lulingo lw'abalooya nengezaako okubitaputataputa mpolampola nga bagamba nti mubakwatiddwa mulimu Pastor Immaculate Biyinzika owa Praise Jesus Worship Church ey'e Makandwa Kajansi wamu ne Pastor Moses Baker owa Altar Truth Ministries of Komamboga Echanja eri nga bebekundoza gy'abeere Komamboga yayimbayoko. Abo bonna bakwatiddwa ekikwekweto kya poliisi ekikessi mu buufu obwo. Pastor Biyinzika agezezzaako gaana okukwatibwa aba defense nga yeefudde ali serious mu kusaba ng'agamba mbuno ye babadde asaba nabo ba family member. Pastor Biyinzika tried to resist arrest of defense that she was praying with only her family members at her home, which is collocated with the church. However, police found that the pastor collecting offertory and her congregation was far bigger than the residents could accommodate. Nagamba, the Joint Task Force is dedicated to the protection of and service to Ugandans. The task force appeals to all Ugandans to join the national struggle to defeat COVID-19 pandemic in the country by following the preventive guidelines issued by government and Ministry of Health. Kankongereko mukamanye. Okitegedde. So abasumba abakwatiddwa 2 n'abantu abalala abagoberezi baabo kola abantu abalala 28 bakwatidda nga bagenze bataddewo amasinzizo okuba nti no basaba service prayers. Baadde bagamba nti no baadde basaba na family zaabwe ekintu poliisi kyesuddemu okuketta ne babazuula nti tebabadde na family zokka okujjako
batuusa akadde nga basaba ebirabo. Ekintu tewali pasa asobola kusolooza birabo mu family. Kitegeeza abo bonna babadde bazze kusinza. So bakyakwata abantu bangi singa temuwuliza ebiragiro bya gavumenti ne mubigondera ebyokutuula waka n'okukeepinga distance. Okitegedde? So mwebale nnyo bali ddala bagondera amateeka. Munaabe mu ngalo, keep social distance oba maintain social distance. Musigale waka. Mulagawa president we yabuuza mawulire amalala gakagwawo nga of course social media yote tudde. Wabaddewo eggulu eryembadde ngezaako okwewala nganze omuntu manya amawulire agagezaako okubeera mu families oba relationships sitera nnyo gaagala okujjako ng'eggulire lirifuuse ekizibu ng'abantu baagala okumanya ebisingawo. Wabaddewo eggulire lya producer Andre eribadde kimugambibwa nti nno abayimbi abakyala mu buufu obwo abasaba akaboozi ng'abakolera ennyimba oba ng'abawandiikira. Okitegedde ekintu ekyo? So abawala bangi ennamba egenda erinnya abavuddeyo nga bamwakuzinga okuba nti nno abasaba ssente okuwandiika ennyimba n'okuproducinga ate mu ngeri y'emu n'abakakkanako n'ayagala okubakaka akaboozi oba n'abakaka akaboozi. Oyo producer Andre kibadde kigambibwa nti abadde ali mu relationship ey'omugundu ne muwala wa Katatumba, Angela Katatumba. Naye olwaleero Angela Katatumba avuddeyo n'awandiika ku mukutu gwe gwa Facebook ekiwandiiko ekisasamaza eggwanga. N'agamba nti nno kankusomeremu ekiwandiiko kya Angela Kalole. Agamba, hi everyone, tumugamba mutya buli omu. This is in response to all those that have been consistently asking me for the interviews regarding my relationship with Andre. Nagamba kino kigenda eri buli omu abadde ansaba okola interview entakera kubikwata ensonga zange kubikwata ku nsonga zange ne Andre. Nagamba for over 3 months Andre treated me like a princess. Nti mu bbanga ery'emyezi 3 gye tumaze Andre yampisanga omumbejja. Osegedde? He spent over 20 millions UG on me. Angela agambye nti mu bbanga libamala ery'emyezi 3 n'Andre yamumalirako oba yamusasanyizaako obutitimbe bwa siringi ezikunuukiriza ddala mu sirimu miliyoni 20 eza Uganda. There is nothing he didn't do or buy for me, and he never let me pay for a thing. He introduced me to all his friends, family, relatives, and he even took me to his village. Muwulidde bulungi? Naye things got crazy for him in January, where he was burdened with a lot of problems, amongst financial and many others. And his former personal assistant stole his money and his car. And to make matters worse, I also left him in January because he completely refused to do the HIV test. Kati kano kapati yakaliko HIV test nga wokasomaawo wali ku social media ye akozemu edit na akajjawo na editing waka HIV test nti Andule yagana okugenda okwekebeza omusaayi. Okay, nayongerayo n'agamba nti trust me, this was not an easy decision and I felt horrible, especially after Andre poured all the love on earth on me. Despite that, I had to stick to my principles. I decided to keep it professional and focus on promoting our music. So agamba nti oluvannyuma lw'ebizibu Andre byafuna saako n'okugaana okwekebeza omusaayi. Angela yagamba nti kali kadde kazibu nnyako okukusalawo okumuleka naye nga yalina okusigala kugoberera omutima gwe oba emitendera gy'atambuzaamu obulamu bwe zayise principles. N'asalawo kikumi kati nga ebya relationship byaggwawo naye basigaza kukola business nga bakuuma nga bakupromotinga music waabwe ng'oluyimba lwe balina. Osegede kintu ekyo. So nabagamba tuli mu quarantine
era wawulira abaana bakaba of course kiba kitegeeza ndi waka social distancing kyekimu tetutambula tubinekatuola twakolayo ka studio kaffe wano Sakata Vibes ejja kubanga ensonga zonna nga zitambula naye nga tuli wako kitegedde tuli mu quarantine social distancing wash hands kati njagadde okuleeta ekiwandiiko kyanjera kino just kyogeremu koko because siri muntu nnyo akola nnyo mawulire gakwata ku famire z'abantu because okituuka ku famire yayo so imagine I assume singa badde famire yange oba singa kibadde kunze but njagala kutunuulira mu leta eno eyanjera Kalule gyawandise n'ateeka ku mutimbagano ate n'amala n'agyeditinga bw'agamba nti no Andre yagana okwekebeza omusaayi tukitunuuliremu ango ki nti Andre yasooka kweyagalamu ne Angela basooka kwegadanga ne Angela okutuuka akugenda okugaana okwekebeza omusaayi oba kuba ekiba nti no Andre abadde akaka abakyala akaka abakyala akaboozi kitegeeza nti ne Angela basooka kukikola oba Angela ye yagaana okukikola ayagala basooke kwekebeza musaayi then ekirala Angela waba agamba nti no Andre yamumalirako ssente enkuyanja ezisobera ddala mu $20,000 ate lwaki Andre waafuna ebizibu ate Angela amulekawo kubanga agamba nti no yamuleka mu January ng'amaze ofuna ebizibu nga personal assistant we amudduseeko ng'amubbye emmotoka ne ssente mu kashi kitegeeza Andre yavuwalamukkaawo ng'emirimu tegikyasobola ttambula oba nga Angela ssente zayagala tezikyasobola naye bw'otunuulira ebifaananyi bya Angela ebyo akulagira ddala nti mukyala agumidde naye ali wathe $20,000 mu myezi 3 gye baamala awe mbadde njagala okutunuulira ennyo Angela ali wathe $20,000 mu myezi 3 gye baamala baali baspendinga batya because simanyi sagala kujajinga bantu but nange njajamya sente naye ate $20,000 mu myezi 3 ng'ozimalira ku mukazi omu abantu nga bagagga okay abakyala abamu nga babbeeyi ate okay gwalaba Sakata Vibes singezaako kuvoola oba singezaako kuzaala wa nsonga z'abantu naye Andre Angela ali worth $20,000 mu myezi 3 gyokka bali bagula ki bali bagula motoka poloti bibanja bali balya mu Serena bali balya mu Sheraton bali basulawa sikimanyi because abawala bavuddeyo nga bakizinga Andre okuba nti no abakabasanya oba abakaka omukwano bagamba nti Andre alina ekitanda mu studio kitegeeza nti waba yali bba wa Angela mu kamwaka akadde ak'emyezi 3 basulanga mu studio kubanga alina ekitanda ebyo byebiriwo social distancing is recommended, actually highly recommended. Keep distance away from people, stay at home. Kati bano bayinza nokuba balina coronavirus. I'm not judging them naye kati obanga simanyi lwaki after Nadia abakyala bangi bavuddeyo okay yabogererako mwena nemufuna yabogerera mwena nemufuna amaanyi agavaayo okwogera naye anyway simanyi but I think mwana mwebale kulaba Sakata Vibes sagala bigenda mu nnyo nyinza okwogera ebigambo ebiyinza okunyiiza abamu ku balabi bange wano ku Sakata Vibes naye nga ndowooza ensonga tuzikwase Mukama Katonda ebyowe bitowe biri naye nga webale okulaba Sakata Vibes webale kwekumira ku mukutu nze DJ Senior Bedard Mix Zadi manyi ga bungonga abawa ku kamera. Wash your hands, stay at home, avoid public gatherings. Thank you.